Abutereevu mbalamusizzaako abagyekuumiddeko PBS TV amanya n'eddoboozi. Nze Brian Pascal Ssekitto, muzzukulu w'Abengeye. Oguggwa teguba muka. Bangi muwulira ekitundu ekimanyikiddwako nga Busega, naye nga temumanyi kyavaawa, erinnya lyavaawa okuba nga bayitayo Busega. Kati erinnya we lyava mu biseera ebya Idi Amin Dada, ekifo ekyo Busega ye waasulibwanga ebisigalira by'abantu abaali battiddwa mu lutalo, oba gye twandiyise emirambo egy'abantu abaali battiddwa. Kati gyonna bwe gyakwatibwanga nga gyesuulibwa mu kitundu ekyo Busega, abantu abajjanga nga bayitawo buli lwe baatuukanga awo nga basangawo ebinyonyi biri ensega. Ensega zajjanga nga zijja okulya ebitundutundu by'ebisigalira by'abantu oba emirambo, nga zizze kulya ku mirambo egyo. Kati engeri gye zaabanga ennyingi nti binyonyi oba abamu babuyitanga obunyonyi, kale baatukanga nga bagamba ha obusega. Buli baatunulanga bwe bati nga ha obusega. Bagenda okumaliriza mu kumaliriza ennyo erinnya nga likaziddwa ku kifo ekyo oba ekitundu ekyo Busega. Kale bwe lityo erinnya bwe lyava oba bwe buvo bw'erinnya eryo Busega, abasinga kye bawulira obuwulizi nga babadde era tebakimanyi nga bakakitegeera. Nawe abadde akimanyi oba ng'obadde olina ky'omanyiiko, kale bwe buvo bw'erinnya ery'ekitundu ekyo Busiga. Nze Brian Pascal Ssekitto, muzzukulu w'Abengeye. Oguggwa teguba muka. Mubeere bulungi.